Halo. Mukyaliko. ETV Uganda. Yes. Tusimbudde. Yes, man. ETV Uganda. Pastor Bujingo. Mboze chagenda mmaso. Ebya Pastor Bujingo bichalanda. Just don't know whether bijja kugwa. Agali kuosha. Maulira agakabi. Agaka gwao. Ya Pastor Bujingo. Ne Mukyalawe. Tedi Naluswa. Biwamvi. Ensonde nekusike zigamba ziraganti Pastor Bujingo Agasimbaganye ne Mukyalawe Teddy Naluswa Bujingo ku polisi ye Katwe. Mukyala wa Pastor Rogers Bujingo Teddy Naluswa olunaku lwa leero agenze ku polisi ye Katwe ne yeyanjula ku musango gwe yaloopa bba ng'agamba nti amutulugunya. Mukyala wa Pastor Bujingo ono yagenze ku polisi eno okweyanjula ku musango gwe yaloopa bbaawe yamutulugunya tamuwaza buyambi. Ensonda era ziraga nti ne Pastor Bujingo alabiseko ku polisi yemu ngazokwenyonyolako nsonga ze. Wabula omwogezi wa polisi agamba nti omusumba Bujingo naye yabaddeko ku polisi ye Katwe mu ofiisi ekola ku nsonga z'amaka n'abaana era bombi ne Mukyalawe ne babatuuza buli omu nannyonnyola ensonga ze. Wajibina kwera. Can we see a reconciliation here? Subira abawagizi kyebayinza okwetaaga nti omusumba ddingane ne Mukyalawe. Bingi byogeddwa, bingi mubiwulidde, bingi tubyogeddeko naye ng'ensonga zikyalanda. Muka Pastor Bujingo Teddy Naluswa Bujingo yaze ku polisi eno nga yeevuga mu motoka ya Toyota Primo UAV 001R era nga yabadde yeka. Ensonda zigamba nti kyamutwalidde eddakiika eziwerako okuyingira munda kubanga abasirikale abakuumi b'okugeeti basoose kumugaana kuyingiza mu motoka ye. Wabula oluvannyuma lw'okuba kugwa akubira essimu baamukkiriza emmotoka n'agiyingiza. Emabegako Mukyala wa Pastor Bujingo yaloopa omusango gw'obutabanguko mu maka okumutiisatiisa okumutuusaako obulabe era nga yaguloopa ku polisi ye Kajansi nga file number eri 51/05/04/2019. Wabula nga ensonda zaffe nekusike Pastor Bujingo yite tumulabyeko. Wabula omwogezi wa polisi mu Kampala look away sigire ategeezezza nti ne Bujingo yalabiseeko polisi. What a XP representing, you know. Just here to give you the best. The best of the best. Trying to give you the best of the best. Entertainment stories, political stories, whatever, name it. ETV Uganda is here for you. We are here to give you what you need. What you need is what you get. Yeah, man. Yaman. Alright. Katukomeo. Ni story ndale nyo. Story ndale nyo. Tukomao. We coming back.